Olubereberye essula 2 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Bwe biti eggulu n'ensi n'ebirimu byonna ne biggwa okukola. Ku lunaku olw'omusanvu Katonda n'amala emirimu gyonna gye yakola, n'awummulira ku lunaku olw'omusanvu mu mirimu gye gyonna gye yakola. Katonda n'awa omukisa olunaku olw'omusanvu n'alutukuza, kubanga olwo lwe yawummulirako emirimu gye gyonna gye yakola. Bino bye bifa ku ggulu n'ensi nga bwe yatondebwa. Ku lunaku Mukama lwe yakolera ensi n'eggulu, wali tewannabeera muti gwonna ogw'omu nsiko wadde omuddo. Kubanga Mukama Katonda yali tannaba kutonnyesa nkuba ku nsi, era nga tewali muntu alina ensi. Naye amazzi gaavanga mu ttaka ne gannyikiza ensi. Mukama Katonda n'abumba omuntu n'enfuufu ey'ensi, n'amufuuwamu mu nnyindo omukka ogw'obulamu, omuntu n'alyoka abeera omulamu. Mukama Katonda n'asimba olusuku mu Edeni, ku luuyi olw'ebuvanjuba n'ateeka omwo omuntu gwe yabumba. Mukama Katonda n'ameza ku nsi buli muti ogusanyusa amaaso, omulungi okulya. Wakati mu lusuku mwalimu omuti ogw'obulamu n'omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi. Omugga ne gusibuka mu Edeni okufukiriranga amazzi mu lusuku, ne gweyawulamu ne gufuuka emigga 4. Ogw'olubereberye erinnya lwagwo Pisoni, ogwo gwe gwetooloola ensi yonna eya Kavira erimu zaabu, ne zaabu ey'omu nsi eyo nnungi. Mulimu Debola n'amayinja agasokamu. Ogwokubiri erinnya lyagwo Gekoni, ogwo gwe gwetooloola ensi yonna eya Kuusi. Ogwokusatu nga guyitibwa Kidekeri, ogwo gwe guyita ku mabbali g'e Bwasuli. N'ogwokuna nga guyitibwa Fulaati. Mukama Katonda n'atwala omuntu n'amuteeka mu lusuku Edeni alulimenga, alulabirirenga. Mukama Katonda n'alagira omuntu n'amugamba nti, buli muti ogw'omu lusuku olyangako nga bw'onooyagalanga, naye omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi togulyangako, kubanga olunaku lw'oligulyako lw'olifa. Awo Mukama Katonda n'ayogera nti, si kirungi omuntu okubeeranga yekka. N'amukolera omubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'addira ettaka n'alikolamu buli ensolo ey'omu nsiko na buli kinyonyi ekibuuka mu bbanga, n'abireetera omuntu okulaba bw'anaabiyita. N'omuntu buli erinnya lyayita ekitonde kyonna ekiramu eryo lye lyafuuka erinnya lyakyo. Omuntu n'atuuma amannya buli nsolo na buli ekibuuka mu bbanga, naye omuntu nga tannalaba mubeezi amusaanira. Mukama Katonda n'aleeta omuntu otulo tungi, ye ne yeebaka, n'amuggyamu olubiriizi lumu, n'azzaawo ennyama mu kifo kyalwo. Mukama Katonda n'akola omukazi mu lubiriizi lw'aggye mu muntu, n'amuleeta eri omuntu. Omuntu n'ayogera nti, otyo, ono ly'eggumba erivudde mu magumba gange, y'ennyama evudde mu nnyama yange, naye anaayitibwanga mukazi, kubanga aggyeddwa mu musajja. N'olwekyo omusajja kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina, ne yeegatta ne mukazi we, ne bafuuka omubiri gumu. Bombi baali bwereere, omusajja ne mukazi we, naye tebaakwatibwa nsonyi.